Ngenda kukugamba sibuli gw'osanga mu kkomera nti munnange abeera yazza omusango era ng'abantu bangi bali mabega wa mitayimbwa naye nga mu butuufu basibiddwa ku nsonga ze batazza ku kintu kye batalina kye baakola kyonna era muganda wange nga gw'olyeyo osaba ofukamidde ku mavivi oli mu kusaba Katonda wo ngenda kugamba osabirangako abantu abali mu makomera be basibira obwereere omukama Katonda akole ekisa basobole okubanga babata essaawa eno tulaba omwana muwala Nasiwa baabadde bamusibye era baamututte ku poliisi ku musango gw'atazza nga bamuvunaana okuba nti yatta kibirige naye nga mu butuufu tamuttangako so munnange gw'asanga eyo omuntu ali mu kkomera n'okudaala n'ogamba kati oba ono yabba enkoko oba yatta muntu oba yakola ki naye munnange si buli bwonna nti gw'osangayo abeera ayina omusango gwe yakola bantu bangi babatutte eruzira bantu bangi babasalidde n'ogw'okufa naye nga mu butuufu ne ku kimuvunaanibwa takiriimu ng'osanga baamusanga naawe ku crime scene oba abadde yakatuuka obutuusi ne bamufuleminga ne bamugamba nti gwe omu ku abo abassa omugenzi naye nga mu butuufu tabaddeeko ku bantu batta era nga wano we nkugambira nti si buli ali mu kkomera nti yazza omusango era si buli gwe bateekako omusango nti waguzza abeera yaguzza bantu bangi bali eyo naye nga tebalina kintu kyonna kye baakola era nga kye nsobola okukugamba nti mu Nsobedwa tuyigiddemu ebintu bingi era munnange gwe atalina kyoyize ngenda kukugamba oli ku bibyo era nga bw'otyo olyenenya nti nze mu Nsobedwa sirina kye nnayigamu ekyokubiri osobola okubeera n'omuntu n'omujaajinga n'ogamba kale bano bakozesa omulalu bakozesa mawube tategeerekeka naye nga tomanyi omuntu oyo yasobola okuba ng'akujuna kubanga kati singa bongo teyagenda ewa mu kisenge kya kibirige ng'akaaba n'anyakulawo essimu oba n'agamba nti kati yange njagala muzeeyi yali yansuubiza seereza afudde takimpadde enu yange buno obujulizi tebwandifunyise era nga ngenda kubagamba ebintu bya kibirige byandibadde bisaanawo ttogge bandigenze okuzuula amazima ng'obudde bwamala okuba nga bubayitako era nga big ups to Bongole kubanga Bongole abadde mpagi luwaga mweno famire era y'omu ku abo abayambyeko ebintu byaba n'abaana okuba nga bisigalawo era nga ttendo tabitwala era nga twalabyeko nga ne bino eby'essimu byonnyini tebinnaba kubaawo ttendo twamulabye Bongole twamulabyeko ng'ayimiridde mu maaso ga ttendo n'amugamba nti ku mukwano gwonna hani gwe yakulaga bw'otyo bw'omusasuddemu osobole okutwala abaana be kasasiro obagobere ku kasasiro olw'okuba oyagala kutwala bintu bye nkikakasizza mukazi gwe wali toli muntu mulungi era nga wali mubbi ani eyabadde asuubira Bongole okuba ng'avaamu ebintu eby'amagezi era n'essaawa eno Bongole essimu yali yagitereka nga yamulema okujja mu password naye abadde awanise munnange adde bulyankuyege era ng'abagambye nti nja kuba ng'abakubirako mmanye embeera gye mulimu kubanga babadde babagobye nga tebalina waakudda nga n'abaana bennyini bali wabweru eyo nga tuvuddeyo tuzze ew'omukulu Jovani nga tetunnaba kugenda wa Jovani njagala nkugambe gwe omusajja ali eyo eyeevuma ng'ozadde abaana ab'obuwala n'ogamba kale sifunye na musika ebyana byenzadde binsaze maidiya ngenda kukugamba nti buli mwana yenna asobola okusika n'ekyokubiri omwana yenna oba muwala oba mulenzi ne waaba muwala asobola okukola emirimu gy'omwana omulenzi kubanga kati tulaba emmaali ya kibirige ebadde esaanawo naye tetulabyeko Jovani ng'agamba kanwanirireko emmaali ya kitange kanwaneko baganda bange baleme kubanga babafulumya y'ebyo munnange bibadde tebimukwatako era ne baganda be bagenze okubakanyuga wabweru ng'ebyo byonna ye tayagala kumanya ali mu masanyu ga mukyala we ye tomunyumiza oyo kasasiro so gw'ali eyo akyagamba nti omwana ow'obuwala talina makulu omwana ow'obuwala tasika tasobola kulwanirira mmaali yange ngenda kubagamba nti mulabye ekizampo ya Louis abadde nga mwana mulenzi mu maka ga kibirige Louis abadde mpagi luwaga nnyo eri minisita kibirige so gw'azadde abaana ab'obuwala bokka munnange teweevuma kubanga bonna babaana ate bonna Katonda abakuweeramu omukisa olw'ensonga ayinza n'okukuwa abalenzi bokka ne bakusala
nebabera nga Giovanni kubanga Giovanni ye muntu abajjawo nga tayina makulu kubanga okuva taata weere yafa tetwalabako Giovanni nga agamba nti kangendeko ku poliisi mmanye ekisse taata wange kandabe ye baganda bange babagoba mu nnyumba nnyimiriddewo ntya ekyo nno munnange tekibaddeewo era wano wenkubuuliza w'obeera nga yegge olowooza ani asaana obusika si Louis Louis si asaana okubanga ye musika kubanga Louis abadde mpagi nnene ewa Mr. Kibirige era Louis y'omu ku abo abatavudde ku baganda be y'omu ku abo atapondoose kuba omulala yandigambye ye owange lwaki sseesonyiwa ebintu ebinanzisa ekirungi ndi mwana wa bubala nja kubanga nfumbirwa naye yakombye n'ogwengulu n'agamba sigenda kuleka mmaali ya kitange kubanga efa toge era nga kyekintu kyekimu kyakoze alwanye okuva ku A mpaka ku Z mpaka ne ku ssaawa esembayo n'agaana okubanga afumbirwa naye n'agamba nina okubanga nnwanirira emmaali ya taata wange naye ate ekitabadde ku Giovanni ye munnange Giovanni tomunyumiza Giovanni abadde yeemanyi ye yekka Giovanni abadde yeemanyi na mukyala we era nga gwe woba oyagaza Giovanni obuzibu kwata ku mukyala we oba songa ku Becky ojja kubanga oleese obuzibu naye ng'ebisigadde munnange tomubuulira era ne mu kufa kwa kitaawe twamulaba nga ye munnange tebimubatalinze era nga tebimukwatako ng'abadde tayagala kumanya era era yavaayo n'akola statement n'agamba nti kitange munnange teyanjagala ye omuntu yeesigaani olaba ne Alex yennyini Kibirige gwe yali yateekamu obwesigwa ne Alex tabadde dewo kubanga alwanirira abaana ba muganda we abadde eri wa mukyala we naye wanyumirwa obulamu oba okitegeera gwe n'ogaana okusooka ebintu ebyamakulu n'ogaana ng'abaana ba muganda wo bakukubidde nti munnange taata bali mutugo bamunju batugobye wabweru gwe n'osooka omaliriza ebibyo osooka ogendeyo osooka ogenda osange abantu oba abaana ba muganda oba nanga abantu abamu mubeerenga serious omuntu waba kukubidde ng'ensonga eri agent bananga oba olina okudduka n'osooka n'ojja n'omanya wankati Alex taba kubanga essimu eri etuyambe abaana bano ennyumba eno babadde bagifuluma babadde essaawa eno bali wabweru oba okitegeera naye nga Alex akulaga abadde mu bibye so kati munnanga omuntu yeesigaani baganda baffe bennyini bye twesiga nabo ku ssaawa esembayo batuvaamu omuntu yeesigaani poliisi nazo munnange tezeesigika kubanga oziwana ekizibiti ne zikisangula ne zikijjawo so tebaagala kubanga bamanya naye nga krediti zigende eri abazanyi baffe abatuzanyidde obulungi mwana mulenzi Giovanni atuzanyidde bulungi mu Nsobedwa era kw'otadde n'omwana ow'obuwala Becky oyo ye ajjeyo ekifaananyi ky'omukyala omufumbo omugumiikirize ennyo ate mwana muwala Louis oyo ye oba mwogereko ti simanyi nakyo nyinza kubanga mbagamba naye Louis azanye bulungi ajjeyo paati nti munnange tonyoomanga oba oli mwana wa buwala osobola okubanga okulembera era osobola okubanga olwanirira emmaali ya kitaawe n'omwana ow'obuwala Daisy ngenda bagamba nti paati ye naye agizannye bulungi nnyo ekisooka ate ekisembayo naye ate gwali eyo saagala otwale enneeyisa ya Daisy otherwise w'onoobikola gwe wandyekanga nga bakugobye ne mu kika kubanga abazadde baffe abaddugavu munnange tebabasimikirako mannyo tova eryo gy'obavuma engono w'abadde avuma ogambe nti nange kankope ku bya firimu ŋŋende mbikole maidiya gojja kwekanga bakugobye ojja kwekanga nga tokyali mu kika ekyo oba okitegeera so munnange kasuubire nti abaana ab'obuwala oba ffenna tufunyeemu ekyokuyiga mu Nsobedwa kubanga yo ebadde educative movie era nga big ups to all actors and big ups to director and to everyone and lastly big ups to viewers abalabi baffe abalungi credit egenda eyomwe kubanga singa mwe muba temuliiwo ngenda bagamba nti naffe amaanyi
gandi badde gatugwa mudda na yemu tulaze omukwano era nga buli weteeka yo gamuduka bunnambiro ate era nga nange nebaza mwenna ababadde wano nga mulaba reviews zange and the reactions. Big ups to all of you. Sara ate gwe ekintu kino simanyi kye nninza kugamba naye ng'omukama akunkuumire na mwenna baviewers mbagala nnyo.